Tujja mufuna naffe kamanyi okunnyonnyola. Yeah, this is Fahad, asimanyi bali mu studio kyekizibu. Yes, nga tebannaba kujja. Yes. Oli mukazi? Asula eno waboma. Abadde bavudde mu bifo eby'enjawulo era singa abadde oguyatina kubikwata ngu Yes, I'm already up on. Tewali embeera etakola ki kizze ate kigenda kukola ki kuggwawo. Naawe obadde ozze kusaba. Nze ndi musamize wa bulijjo, ensi yonna yonna emanyi. Gukubye abantu 8, omukyalo omu gumuttiddewo ye ne wano waali tumulese tetugenze naye ku ddwaliro, tumulese ku ground. Omukyalo omulala abadde mweru atanabategerekako bantu be, gumuyuzizza guti ne gumuyuza ne wano. Then omukyalo omulala gumumenya amagulu gano, omukyalo omulala ne gumukuba amagulu gano ne gakutuka paka mu kiwato. Then abaana babiri, omu ow'emyaka 16 gumumenye magulu, ow'emyaka 12 gumukubye mu kiwato muno, gumukubye mu kiwato naye bwe mutaddeko oxygen n'afiirawo. Tuba tetusuubira kubanga maama yakuuma abaana be oba abazzukulu abazze, ekyo tuba tetukisuubira nti lisobola okuggwa, naye kibi nnyo eri ensi yonna kuba maama yeeyimirira nsi yonna okulaba nti ettabi livuddeyo ng'ate tawadde information eri abazzukulu abadde bazze ewuwe okumukyalirako. Naye nze mbadde nkubira gavumenti omulanga batuyambe. Omuti guno kituufu kya bulambuzi, guleeta ebyenfuna mu ggwanga, naye omuti guno bafune engeri gye bayiyizaamu abantu oba bagufensinga abantu basobole okujja nga bamalawo kaseera katono ne batambula ne bagenda, oba n'obutabakkiriza kuyingirayo. Buli ku nkomerero ya mwaka, buli musambwa we guli gubeera n'ekikujjuko kyagwo ekifundikira omwaka. Kati ekikujjuko kino kibadde kya maama Nakayima. Nti ye nkugambye nkuza kukola kino akikoze kugamba nti kanzije mundabe full stop. Kubanga kati kubanga buli kimu kyonna abadde ng'akola akiraga kino ekyalaze nakati nkankana ku lwakyakoze ki obusungu obulese nga bungi, kubanga essaawa zino babadde tuli mu kukankana abasezima ng'abasezima babadde nabo bajja kujja olunaku lwakisimanya ngu bayingirire omukolo. Mbwe n'agamba ti kale nammwe tumugenda kujja, nze kankole ki kanzije munda. Tugusalangako okugamba ngu agusaze ngu gukubye omuntu, agukuba n'okukola ki asooka n'abajjawo n'aguwanula n'agukuba. Gwatandika okuvunda nga tugulaba era nga tugwogerako nti gujja kukuba abantu. Olumu waliwo ettabi era lyagwa wali sayidi eri, olenga ettabi liri evvundu liri ekkadde liri awakadde wali lyagwa, naye kolo teryakosa nnyo bantu. Obutabi bwakubako bwe bukubyeko naye we lyatuula tewaliwo batu baliwo. Ako kaali kabonero akalaga Nti essaawa yonna omuti guno gukola akabenje akasingawo. Bw'otunula wakati wali wonawona gwatise guvunze okuva wansi paka waggulu, bituli guweddeyo. Mukimanyi namwe mu buwangwa nti bwe wabeerawo ekizibu, omuntu n'afa, ebintu ebimu tusooka ne tukola ki? Tetubiyimirizaamu. Omukolo ogwo gusooke guyimirire, mujja gunoonyeza olunaku olulala, security committee ng'emaze okubakiryalinga.